mwale kwe kuumira kwa mkuto kwa Uganda lifestyle. Nze siku wa mrishiti. Wali wo, omuvubuka ayagala sente, yubaya ayagade sente, na akataga, na asalako, wa girlfriend we, nenyindo, olulimi, na abitwala bamuwa bugagga. Omulala, amunange yajiridde mu nju. Karate, wali wo, niyabade mumpaka, zo kunywa waragi tiyasobedde kubeera nga asimattuka. Ayita kunambe ziri awansi kujjanjaba obulwadde bwa suspicious sukaali, amannya agali bebuka nammwe abasajja nkusajja ekisenge tebitambula bulungi. Abaagala okusala omubiri, ayagala kusala lubuto oba mikono, mubiri gonna nandiki ddagala lya abo n'oba bwe ggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati Muwanga Joseph Kisenyi ono nno yagenze maso n'okubeera nga asalako muganzi we Nakamate Jessica myaka 19 ennyindo kossa n'olulimi. Munnange bano babadde bawangalira eyo kitavujja mu tawuni kanso ya Ssekanyonyi era nti kino yagenda maso n'okubeera nga akikola mu wiiki esembayo mu mwezi gwa okutoba. Kati Rachel Nakawala omwogezi wa polisi mu bitundu byeyo wamala yageze maso n'okubanga ategeeza nti ngenaku z'omwezi musanvu omwezi guno gwe tulimu bagenda maso n'okubeera nga bagwa ku mulambo gw'omugenzi era bamusanga nga yenayina envunyu zimuyitamu okumutwala mu ddwaliro awo emitiyana mu mochale ne bamukolako postmortem oluvannyuma ne bamuwa ab'enganda ze okugenda maso n'okubeera nga bamuziika. Ate ye Muwanga Joseph bakyagenda maso n'okubanga bamuyigga bamanye lwaki yakola ebintu ebifaananako bwebityo. Kati nga tugenze era emitiyana eno waliwo omwami Aaron Male ono naye alina okugenda maso n'okubeera nga abitebya oluvannyuma lw'omuwala myaka 16 yajja okumukyalirako ne bafunamu obutakkaanya ate bwagenda okukyanga ennyumba yonna ekutta omuliro ng'afiiriddemu. Yajjiramu naye munnange ono bakyalina okumubuuza akana n'akataano annyonnyole oba alina kyamanyi ku nfa y'oyo omukyala atamanyikiddwako bimukwatako. Robert Walike myaka na myaka 24 ejobukuru ono nno nga mutuuze saidi zeyo esikendu enamisindwa ye district amunange yagenda maso n'okubanga yetaba mu mpaka ez'okunywa omwenge wala jono wakakasa kumbucha batekawo echupa eziwerera ddala. Munnange mu kuteekawo echupa eziwerera ddala ne bagamba asooka okumalamu chupa 12 asooka okumalamu yawangula sente. Sente ze bali bataddewo omutwalo gumu era nga omu ku basuubuzi amanyikiddwa nga Augustus Wette yali agutaddewo n'agamba nti asooka munne yajja okubeera nga awangula ezo sente. Kati ono mu kunywa nwanya yatuuka ku ye 10 awo ne gamugwa n'agwa wali era natandika n'okubimba ejjovu okusalawo okumuddisa mu ddwaliro erya Rwakaaka clinic. Munnange teyasimatuse. Kati poliisi egenda maso n'okubeera nga eyigga omwami Augustus Wette okunnyonnyola lwaki yategese zino empaka omwafiiridde omuntu. Zisegwa mu Rishiti.